nyweerero yo miliki muteye kama mami mubagambe ntiro yo miliki gabudde olwaleero boyo miliki egoze eki gabudde sumulonda yomu nono omu kali tweyanziza amanya ndo nabagenda okufulumira mu papa lwa Bukedde olw'omukaaga amanya gano gajja kubeeramu okwongera okukakasa obuwanguzi wulira otya okulunda kubanga ekibuga kigera kuwekwako lw'emige kuwama towulira otya essanyu linzijjudde era kusanyuwa ali ku Bukedde essanyu linzijjudde ndeka kusanyuwa ira akamwenyumwanyu kanzijjudde ku matama kutya maama obulamu bugamba butya sooka ndeka kusanyuwa ndabe naawe leka nyabiza nsikuwayo tuwanu yongera mukusanyuwa ndabe yongera mwera mpulire kumu mpaka tawo muongere no mukyala ine senyu na we nalonze bundi ekulira ya nusu lukumi neza ndamata wali kuze wali nomeza bulungi nali kuze wali kuze meka nkwongere kirabo oba nkwe nkwongere ku kirabo oba ndi kuwa luli nkwongere luli saba enkoko etoke saba yolo bino saba kuwandiika amata omuchere. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.